It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo mu ngeri z'amawulire, embeera z'abantu n'ebitambula mu ggwanga. Olunaku olwaleero tuli basanyufu okubeera nga tusobodde okubeera nga tutandise okubaleetera ku basponsa baffe era ng'olwaleero tuli ne Dr. Senjobe owa Biva Organic. Biva Organic bajjanjabisa ddagala lya butonde basangibwa ku Access Building. Ku luguudo oluke engalabi lw'oyinza okuyita Lubaga Road ku ngalabi just opposite Hotel Sojovaro ojja okusanga Biva Organic. Dr. Senjobe, muze mmulaba ku mikutu egy'enjawulo ne ku TV ez'enjawulo, so nasuubidde nti da final channel okujjako bagamba mugende mufune obujjanjabi, leero ka tusooke tumulumbe mu ofiisi yennyini ku ddwaliro atunnyonnyole ndwadde ki ezisinza okubeera nga zeetaaga okunnyonnyolako abantu bazze, abantu babuuza ki. Dokita, sooka obuuze ku bakola ku da final channel omulundi ogusoosa onakola. Banaffe abatugoberera ku da final channel, mwebale kubanga mugoberera, abalaba programu za Zanero, mwebale kubanga mubeerako. Emiramwa mingi gyaleeta, ate nga gyonna giyigiriza. Kyovula nange bwe yampise na ngamba nedda, njagala nkukyazeeko ku mukutu guno. Nasazeewo ne ngamba nnyina okubeerako. Mayisi buli mikutu nti tubeerako. Kyovula emikutu mingi si buli mukutu nti tubeerako. Obeera ku mukutu gw'olaba nti tegukuswaze, gwa nsonga, gulambika ensonga nga bw'ozeetaaga. Olwaleero nga bw'abagambye tugenda kutunuulira bya bulamu. Bya bulamu byokka. Obadde otya omulamu? Kubanga obulamu bwe bugagga. Obulamu bwe bugagga. Abantu abasinga tebamanyi kintu ekyo. Obulamu bwe bugagga. Abamu tebabiyawula. Tosobola kubeera kweyagalira mu bugagga ne bw'oba oli mugagga nga toli mulamu. Wali walina ssente empitirivu. Naye ng'ali ku kyuma. Asitiza ku kyuma. Taba mugagga. Aba waakusabira. Era ffe tubalaba bangi batutuukirira. Oli ng'omulabira ddala ng'akasente akayina naye ng'obulamu bumutawaanako. Niyo ebimuleese obulamu okutawaana oluusi ye kennyini abadde abibuusa amaaso. Bantu babuusa amaaso endya. Endya. Wali bannaffe abalina ssente. Abeera alina ssente naye ng'agamba ate essanyu mu kisenge teririiyo. Bangi nnyo. Ate ekyo kiruma nnyo olwandisuubidde nti bw'oba olina ssente. Olina kuba musanyufu. Oteekwa okuba ng'oli musanyufu. Ate bangi b'otasuubira ogenda n'osanga nga ebyamaka byafiira ddala. Baasigaza mikolo. Minisita gundi ne minisitezi gundi. Kadi yebagatta. Ng'oluusi baawukanira na ku mukolo awo. Buli omu bw'ava awo alinnya mmotoka ye. Baayise minisita gundi ne minisitezi gundi. Naye nga tewali birala bikyabagatta. Ekisenge kyafa. Ate bwe kituuka ku maka ng'ekisenge kifu. Tolina ky'osobola kunnyonnyola munno. Bwe kiri. Tosobola kubeerawo naye kumala mwaka. Ng'omunyumiza kiboozi nti owaaye sukaali anuma, owaaye ate siri bulungi. Agamba owaaye kankusegulire. Dokita, abatulaba basinga, percentage esinga y'abakyala. Njagala olwaleero ompe ku ndwadde eziyinza okuba nga zitawaanya omukyala eno. Naye omanye endwadde zino nga tezisobola kwogerwa. Kituufu. Omuntu tasobola kuvaayo n'agamba nze kino naye nga kimulumira muli munda. Ffe nga Biva Organic and Natural Products tutunuulira ensonga nnyingi eziruma abakyala n'abaana abawala. Naye abamu nga tebasobola kuvaayo mu lujjudde ne bazoogera ate nga nnyingi. Kati waliwo ekizibu ng'ekya amenoliya. Amenoliya, omanyengeri gy'osiri musawo. Oluzungu lungi era n'oluzungu lw'abasawo lwanjawulo. Absence of menstrual cycle oba absence of menstruation. Okulemererwa okugenda mu periods oba okubulwa kwa periods zo. Kisumbuwa abakyala bangi n'abaana abawala. Olina agamba nkulungudde emyezi esatu sigenda mu periods. Dokita, kambuuze ng'omuntu ali eyatulaba. Ebiseera ebisinga tukulaba gamba w'otagenda mu periods zo oli lubuto, omuwala, obeera lubuto. Ky'ogamba kisobokera ddala omuntu omala emyezi esatu nga tagenze mu. Abasinga ye ndowooza yaabwe oli alowooza nti omuntu yenna waliwo kye tuyita nakyo amenoliya. Nakyo amenoliya eno etuukawo nti omukyala oba omwana omuwala asobola okulemerwa okugenda mu nsonga nga waliwo embeera eziri nakyo ez'omubiri gwe zituuseewo okugeza singa aba ali lubuto. Singa aba ali lubuto asobola okulemerwa, tosobola kuba lubuto ng'ogenda mu periodi zo. Kasitojja ku ngamba za Nero, salabye periodi zange. Kugambirawo. Genda omusawo akebera olubuto. Waliwo n'abakyala abamu bwe baba breast feedinga emyezi esatu egisooka abamu tebagenda mu periods naddala singa abazadde. Ensonga endala esobola okulemesa omukyala ogenda mu periods waliwo kye tuyita menopause.
abakyala balinwa emyaka egyesalira gyebatuuka nga tebakyalina kugenda mu periods emyaka okasa omukyala aweza emyaka wakati waana mu 8 n'ataano awo alekayo okugendera ddala mu periods n'okuzaala abatazaala kubanga omuntu oba togenda mu periods tewali ngeri yonna abamu bagenda ne babalimbalimba nti oba togenda mu periods osobola okufuna olubuto tewali ngeri gy'osobola kufuna olubuto nga togenze mu period kuba ejjiri batelizeogenda mu periods kiraga nti omubiri gwe gufulumiza obukyafu gufulumiza hormones eziteetaagisa ate era gweteekateeka okusindika amagi amapya galindirira enkwaso z'omwami osobola okukonsiivinga kati bw'otagenda mu periods amagi ago gafa bw'otagenda mu periods gafa bw'otagenda mu periods gakula ne gabulwa ekyokukola ne gaabika ne gakola ebizimba bye tuyita ovary cyst era abakyala bangi bye basumbuwa gye bayita ebizimba mu lubuto ebizimba by'omu bisawo by'amagi abasinga babiyita bya mu nseke kakati ng'oggyeeko ziri ze tuyise nakyo amenolia ensonga ez'obutonde esobola okulemesa okugenda mu periods waliwo n'endwadde zennyini ze zisinga okuleetera abaana abawala n'abakyala obutagenda mu periods olina abeera waawo nga togenda mu periods ekisookera ddala wali kye tuyita hormone imbalance abakyala bangi balina ekizibu kya hormone zaabwe nga tazibalansinga ekigambo ekyo abakyala basinga okukitegeera oba ogamba hormones olyakubuuza kyekiki omukyala alina ze tuyita ensulo ensulo ezo eziyamba okuteekateeka okuzaala kwe eziyamba okuteekateeka periods ze n'okukuza ebitundu bye eby'obukyala singa ensulo ezo ziba tezikola bulungi mu nsulo ezo tulinamu gye tuyita estrogeni estrogeni eyo nkulu nnyo eyamba okustimulatinga periods ne follicle stimulating hormone mulimu gye tuyita progesterone progesterone eyamba kukuuma olubuto oba hormone y'okufuna olubuto ne hormone z'endala singa ziba tezibalansinga kyangu nnyo omwana omuwala obutagenda mu periods era wano tukitaminga mu mbeera bbiri wali gye tuyita primary amenolia nyone gye tuyita secondary amenolia nti waliwo oli ng'atuuse emyaka omwana omuwala myaka wakati w'emyaka 12 ne 15 waina otandikira okugenda mu periods niwo osanga abamu ng'awezezza emyaka 16 talabanga ku periods ze eyo gye tuyita primary amenolia awezezza emyaka 16 bw'olaba omwana wo oba gwoli mwana muwala ng'awezezza emyaka 16 abamu bayingira 18 wawo ne gubandetera ewiiki ewedde ng'alina emyaka 24 talabanga ku periods ze ne lwe yaziraba bamuteeka ku treatment eyamba okwindyusinga okufulumya omusaayi ekitaali nomo era nga bagamba ekyo mwakola nsobi mulina kutereeza hormones in fact bwe twamutadde ku ddagala within 10 days yabadde atandise okulaba periods ze kuba ekizibu kye kyali kya hormone nabagamba mugende musooka mukola ekyo tuyita hormone profile test okulaba hormones ze zo zikola zitya twagenza okulaba ng'alina high progesterone levels buli kadde abanga ali olubuto ate nga tali lubuto mwana muwala muto talina boyfriend talina ki teyegattangako naye tagenda mu periods myaka 24 nebanyime twogere emyaka 24 abaana abawala bagamba nti osobola okuweza emyaka 24 nga teweegattangako kati abasinga beekuba obwama era nange era nga mu myaka 24 obeera ku campus nga wawo bakuuma kakati ffe ng'abasawo abantu bangi batutuukirira ssebo gweoyinza okuba ngaoli eyo nga gwe watandika oli wa 18 abamu batandika na ba 16 nga baana bato nnyo naye abamu basobola okutuusa n'emyaka 28 naye ndowooza ekireetera ekyo nti emyaka 24 talabanga ku musajja engeri gy'aba tafuna period kitegeeza there is something that is not normal nakyo omubiri era teguli yakisinga bulungi era nakyo tukitunuulira nti omwana omuwale waliwo ekisinga kituuka mu mubiri hormones obwe ziba zikola bulungi nga gubanja gwogukontrolinga bucontrolins n'ogamba owaaye kusinziira ku nteekateeka yange eyabazadde bange ne future yange kino kangira nkirekamu naye gwogusigala gudimandi nga gutuuka ekiseera nga gulina ku peak gugamba leero olwo olwaleero era kyovulaba abatalina speed governor osanga nga buli mwezi buli wiiki abaako waagenda kati ekyo kikulu nnyo ekyokuba nti omuntu otunuulira omwana w'omuwala oba gwe omwana omuwala ogoberera periods oba toziraba manya nti oyinza okuba ngaolina obuzibu ku hormones wakyo tuyita lifestyle factor
Nti abantu bazo okulemera okugenda mu periods ndala abakyala olw'enneeyisa y'embeera emmere gye balya, ebintu bye bakozesa, waliwo ebintu ebisuppressinga hormones. Dokita, ngenda kukubuuza. Omuntu asobola okuba nga abadde afuna periods omwana ng'azifuna normal. Naye olw'eranga lifestyle gy'oyogedde, abawala ennaku zino balina nnyo okukozesa pills nga tetannazaalako biki, ebintu ne bikyuka. Ebuzibu obwo obulabyewo? Bungi nnyo. Obwo ate kati gye tuyise secondary amenorrhea. We wali secondary. Kati eno primary oli talabirangako ddala periods zaaliawo otamanyi na kiddako. Azirinze ng'omulenzi w'anaakula ebirevu agamba nga tezijja, ne shopping ogikola eya pads naye nga tezijja. Yes, kati abo abatalaba periods ebiseera ebisinga balina baba balina kye tuyita uterine scars. Uterus yabwe oluusi eba eri-retrovated yayefunyafunya, oluusi eriko scars, oba balina organ abnormality, oluusi nga talina uterus oba cervix, oluusi teyatunula bulungi nga yeetaaga okufuna obujjanjabi okusobola okutereeza sisitimu ye. Kati ettuluba eryokubiri bali abafuna periods n'amala ng'abuuka omwezi omulala tagenzeemu oba n'amala emyezi esatu tagenzeemu, eyo secondary amenorrhea. Tukawo olw'ensonga ez'enjawulo, ekisooka ddala waliwo ekigambo ekiri nnyo mu matu g'abaana abawala ennaku zino, emergency pills, postina, ebigambo bwe bityo. Bakozesa nnyo omwana n'amira empeke ez'okutangira okufuna olubuto oluusi nga taina akimira lwaki jumo. Buli lwa meeting the boyfriend ngamira postina. Buli lwa meeting the boyfriend ngamira empeke zone zimugana okufuna olubuto. Kati gwe tokimanya nti empeke zinenge gye affectinga mu hormones zo. Zibatuse ekiseera nga tebagendera ddala mu period, zikasa ziyitirira mu mubiri ne zikendeza amaanyi ga hormones. Atuka ekiseera nga takyagenda mu period, nabuuze naye waayo mwezi oguwedde nga saagugenzeemu. Ate ne guno gutuuse makati nago sinagugendamu. Amu nga bwagendamu alaba ttondo ne paadi tejjula. Ako kabonero kabi nnyo omwana omuwala okuba nga togenda mu period z'obulungi. Kiraga nti tofulumya bukyafu, tofulumya hormones ziteetaagisa mu mubiri gwo, kiba kijja kuleeta ebizibu bingi nga batujja okulaba. Esebo. Dokita. Kati omuntu leero twogedde ku periods, tukkiriza nti obadde ozifuna ne zisitoopi eddagala biva organic erina ebika by'eddagala, omuntu oyo yinzamu amagezi ki? Tulina eddagala eriyamba abaana abawala n'abakyala abatagenda mu periods zaabwe bulungi, balina absence of menstrual periods, ababuuka mu periods zaabwe, abalaba periods zaabwe nga ntono, waliwo n'abaziraba n'azifuna olunaku omulundi gumu, n'abo nabo bangi n'agenda mu periods n'agendamu olunaku omulundi gumu. Ekyo nakyo kituukawo ku baana abawala n'abakyala bangi, kiraga nti homoni zera tezikola bulungi. Ne wabeerawo n'abagenda mu periods ne bafuna heavy cramps. Kye tuyita heavy cramps. Okulumizibwa mu ndira, okulumizibwa nnyo mu lubuto, okuvaamu omusaayi nga gwa bitole, okulwalira ddala. Abakyala abaana abawala kibatuukako. Kati bwe tulaba nti ebizibu ebyo singa oba tobijjanjabye eby'obutagenda mu periods, zisobola ate okugenda nga zikozinga ebizibu ebirala bingi. Nabyo tulina obitunuuliramu. Complications nnyingi zikireeta infertility ssebo. Obutazaala. Kuba omuntu bw'oba otogenda mu periods obulungi, olina omwagalwa wo, olina omwami wo, obudde bw'omulabiramu oluusi bugere. Abaami ennaku zino tebakyali awo nti bajjenjero nti ojja kubeera naye. Engeri gye tuzinoonyaamu. Nti omwami omulabe nti ennaku 28 omwezi. Abo batono ku 10 osangako 10 oba 5. Kati bwe mubanga mugira budde ojja kwekanga ebiseera singa togenda mu periods. Ekitegeeza amagi tegakula. To overrating. Tewali chance ya kufuna lubuto. Ojja kukijja kuleetera okubeera infertile, olemerwa okuzaala, oba otwale ebbanga ddene nga tozaala. Kisobola okuleetera obesity, omuyimbulukuko. Osanga abaana bangi bayimbuluku sebageze nnyo. Mpulidde nnyo emboozi ezo nti nagenze ku family planning yangezeza. Nagenze ku family planning yankozeza. Kati ate era waliwo n'abalala abakyala
abazaddeko naba bafuna ekizibu ky'obutagenda mu periods zino ddala babeera ku birth control methods ez'enjawulo abali ku implant, abali ku pill plan, abali ku injector plan oluusi neeta kusiima mubiri n'osanga naye mulebetedde obutagenda mu periods osanga naye ataddeko omubiri mungi nnyo buli otagenda mu periods omukyala osigaza obukyafu bungi mu mubiri osigaza hormones ezikyetaagisa mu mubiri glucose levels ziri nnya ekikuleetera okweyongera kw'omubiri gwo era osanga oli omwana wamulabiye nga mutono mwaka oguwedde ogenda okuddamu omulaba ku sikriti n'obuzeeyo gundi oyo ng'ageze biyitiridde nakiva kubugamba yafunye sente bw'ogenda omubuuza ebizibu byayitamu nga ne period zitakyazirabaekirala ekisobola okufuna mu ekyobulabe nga togenda mu periods obulungi okudevelopinga fibroids ebizimba mu nabaana ebizimba bitusumbwa nnyo abaana abawala bisumbwa nnyo abakyala abali mu myaka egizaala n'abakuze mu myaka naddala abo abali badde tebatafuna periods zaabwe bulungi wabeerawo n'abaana abatuse mu levels ez'okuba nti abadde afuna periods ze bulungi ngatuka mu myaka 38 emyaka 35 ne zitandika okwesiba kye tuyita premenopause syndrome premenopause syndrome tukawo nnyo mu bakyala bangi okulemera okuddamu okugenda mu periods z'obulungi oba okwagala okustoping okugenda mu periods emyaka nga teginatuuka nakyo kikuleetera okufuna ebizimba kikuleetera okufuna ekizibu kya infertility kikuleetera okufuna kye tuyita polycystic ovary syndrome okufuna ebizimba ku bisawo by'amagi kisobola okuleetera okufuna kye tuyita salpingitis okufuna amazzi mu nseke n'okuzibikira kw'enseke n'ebizibu ebirala bingi dokita period eri nomo ebeera ya nnaku mmeka kuba mpulira ebibuuzo bino byembuuza mba nakoze research engeri gye siri mukyala ate ng'oli dokita period eri nomo waliwo omuntu ayinza okugamba period zange zaali zimala ennaku ssatu kati zigenda mu ttaano kati lunaku lumu kiva ku ki ekyo nomo cycle erina okubeera wakati wa 26 to 30 days era in average ebeera ya 28 days no eyo period okujja namba in case somebody has started bleeding zivuddeyo zibe ennaku mmeka kakati omukyala olwotandikidde okulaba omusaayi nga gukuvaamu paka ogustopi nga zirina okuba ennaku ssatu singa osukka ennaku essatu ennaku ssatu zolina okubuliidingira olunaku olwokuna luba lwa kiliyalinga uterus ebe ye cleaninga ng'otandise kufunayo olulinga lu mucus oluvaayo olunaku olwokutaano omuntu bwaba mufumba abadda ne mumuzannyo ntegeeza omuntu yenna asukka ennaku kati osanga abamu nga bwaba agenda mu periods atandika okufuna cramping a week before naaba ngaasigala afuna cramping zeezo alumizibwa mu lubuto yenyola period ne zijjaba ku lunaku olw'omukaaga ne zitandika olw'omukaaga ne zimala wiiki kumpi nnamba olumusi namala wiiki bbiri kati awo bw'oba oli mufumbo omwami oyo yaba ogenda kutandika munnyonnyola otya ggwe amala wiiki bbiri kitegeeza obeerawo ne wiiki bbiri zokka oba emu endala emu n'ekitundu ebeera kumpi emu n'ekitundu ennamu kaakati ennaku ssatu zeza normal periods olunaku lumu lwa clearinga system neye cleaninga the 4 days naye abamu bamalamu ennaku 7 abamu bamalamu ennaku 14 abamu ne bafuna kye tuyita desmenorrhea desmenorrhea kyeki ekyo mu luganda kyebayita ekikulukuto okubeera mu periods nga tovaamu kyebayita ekikulukuto ndowooza ne menorrhagia afuna heavy menstrual cycle ate nga ziri painful ate nga bleeding tekoma kati gw'oli musawo Biva organic bakozesa ddagala lya butonde ffe tukozesa butonde lwaki tukozesa butonde bwe nakugukamu nze nasoma naturopathy I'm a qualified naturopathic doctor sibyerimbi kamu bwerimbisi era abasinga batera okubuuza nti owaaye dokita obukugu bwe buliwa nze nasoma naturopathy era ndoza omulundi ogumu nja kubalaga ne ku ozimu ku mpapula zange ezinkakasa okukola emirimu gino dokita obeera nga agamba nti waliwo awakanya naye nga ame living testimony sinus zibadde zindawa tebagitegeera kubanga univerisity zawafuwa ntezigiina
era bwoba oyagala okukola natural pass olina kugenda Ghana oba okugenda South Africa ne Nairobi kati baagitandise abaana bangi batera okunkubira njagala okusoma kosi ngaeyiyo ndaba bw'oba onyonyola ebintu olina bw'oyawukanamu n'abalala nga kimotivatinga abaana betaaga okumanya kubanga mulembe kati ogwaffe tujja tuuka emyaka nga tuweddeko tukooye naye nga tewali basigaddewo basobola kutwala nzijanjaba eno maaso obutonde tubulabye nti bukoze nnyo mubiseera bya COVID-19 abasinga baali babubuusa amaaso ne bagenza okulaba nga buli kimu ekibadde kivaayo ekiyambye nnyo abantu kibadde kiva mu nacho habs zaffe janjaba ez'enjawulo nakiro passe treatment nungi nnyo tusoma natural passe, tusoma omion passe, nzijanjaba zikwatagana bwe zityo. Dokita, tubadde tubuuza ku ddagala lino eriyinza okuyambako kuba kati olwaleero njagala tukole ku kya mestro. Eddagala eryo tulina ebika by'eddagala bye tubadde tulamba. Yes. Tulina package gye tuwa abakyala abalina ekizibu ky'okuba nga tebagenda mu periods. Nadala tulina ekipa eyitibwa prunastronic eva mu muti oguyitibwa prunus africana eyamba nnyo cleansing mu uterus. Eyamba nnyo okubalansinga hormones omukyala singa abatagenda mu periods ze ne wild yam kama. Kama omumanyi? Kama omumanyi. Alinga balugu? Alinga balugu. Aha. Abaana bamanyi balugu. Muva n'olugero olugamba omunaku kama yeerandiza yekka. Kakati bw'okozesa wild yam n'okozesa ne prunus africana pygm tree oba n'okozesa tonic eyo gye tukola wano ku Biva organic n'oba ng'obibeerako okumala ebbanga lya mwezi mulamba gwe abadde talaba periodi zo ne black strap molas oba sikwe tuyita sukaali gulu abasinga bamumumanyi tujja kunywera nga tujja tufunangayo ndoza n'akadde nga tusomesa ku bintu ebyo emigaso egibirimu mwongere okwongera okubikubukamu omukyala abadde tagenda mu periods within Saturdays oba otandisa okufuna normal periods zo ate nga teziri painful tofuna cramps n'essuubi lye ery'obulamu obweyagaza okweyongera njogera okukubiriza mwenna abatulaba nti tekiba kirungi kuba owulidde eddagala nga tulyogera ogenda olyegulire ku shelf jyangu mu ddwaliro olabe omusawo wa Biva organic abe ng'asobola okuwa eddagala eryo eddagala lino eryogeddeko waliwo omuntu gwe kyatuuseeko waliwo era kyana emu gye naliko nipaku kyeyanaliko TV station nenjogera ku fenugreek powder ng'ayamba ku diabetes ate nga kituufu akola ku sukaali omuntu alina sukaali bw'okozesa fenugreek powder asobola okukuyamba kati ye bwe yagenda n'agenda mu katale n'abagamba noonya fenugreek jjukira abantu bafe wana abasinga bakozesa nsimbi yamuwa bisusunkumiro nga bona alaba ebisusunku bya kasooli bakayita kaki kyacyu nga bagaseemu n'ebinzaalinzaali n'omugamba yono fenugreek gw'oyagala owa powder n'agendaobatomumanyi n'agenda n'atandikamu wa muzadde we yamumuwadde okumala omwezi mulamba sukaali yeeyongera kulinnya n'akulina n'agamba Dr. Senjobe ate ebintu biwatulagirira mbikozesezza ate ndaba embeera eyongedde ku bambi ne mugamba biki bye nalagira walagirira fenugreek era abadde amukozesa namugamba funa kadde funa boda oba funa entambula yonna ondeetera ebintu ebyo obadde okozesa oba obadde obijja wano agenda otuusa obukebe gunene nnyo gulimu ebiri saano ne mubuuza wabigula wa bwe yabigula bwanaaba nga anzikiriza nja kwogerawo naye ng'ebintu bibadde nga bulwaza mulwadde omanyi ogwo muze gwaffe abantu abatulaba ku kyano kino baagala nnyo okubeera ku Google okumala ebizibu byabwe kuba ye Google wabalabye YouTube ateekamu dokita ayogedde linnya ki ng'alitayipinga nga bamulaga emigaso naye tojja kumanya prescription ey'omusawo abamu bali bweru basobola binoonya ne babifuna naye fuba okulaba ng'ofuna source entuufu era bwobaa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 
osobola okusindika ka video ka WhatsApp kyofunye osobola okunkubira direct ne nkuddamu ninsobola okuyamba bano ofuna kadi n'okyala ku Biva organic nofunye ddala ekyo ekijja okuyamba obulamu bwo wa mukadde wobo omwana wo Biva organic erina amatabi tuyina branches nyingi okwetoola eggwanga wano ku kitebe ekikulu tuli ku Lubaga Road ekizimbe kiyitibwa Access Building Access Building bw'obova mu kibuga ng'ovudde ku Namirembe Road ng'odda ku nkungo ya Kabaka awali engalabi oba tunatuuka ku nkungo y'engalabi ekizimbe kino kiriraanye amafuta gayitibwa Olex tubeerawo Monday paka Sunday mulamu gwaffe kujjanjaba nga tukozesa butonde tukola ne products nyingi
tuina na kadagala kafe tuja kogera kolala akazukuka wake up call wake up call ya basajja yondo mu ya basajja abana abalenza abalemereddwa okutambuza obulungi ekisenge bangi bali eyo nga bavuya muvuya mwana mulenza ali myaka 25 ali myaka 3 agamba yo wa butikitiki. I am going to go to the radio. Abantu batambuza nyimba abiri nezikutuka. Nyimba abiri zikutuka. Eh? Ata mtu to papa. Tewali akugoba. Onyumirwa. Lwaki totambula? Nebinyo byamanyi. Neka oboba wafubutuse bufubutuse. Kikireta obuzibu. Kati dokita ngatuma. Amalabi amalatine mbale, abembale jetuli, okulira na BCU. Eiganga tuli mabega wa polisi, ejinja tuli kubusoga mall, erugazi wakati wa Shero netoto kuchizimbe chiliko Abusa Bank, kayunga tuli kayungo kulira na Katikomu Hotel. Beruwero tuliruwero okulira na Airtel, kasana. Mbalala tuli mbalala kubam complex, gumuna fari mbalala. Namwe banafa bali e Masaka tuli Masaka ku Elgin Street ekizimbe Budu Plaza ate namwe banafe abali emitiana tuli Mitiana opposite ne dwao lya government emitiana abatulaba nga muri Tanzania tubegera bagulya o branch ya Biva Organic Dar es Salaam ku Bungo Plaza ndo za mwezi nga gumune ekitundu tugenda kuba tugudeo branch ya Biva Organic Dar es Salaam banafa bali e Tanzania. Na matabi ya malo kwetu ole guanga, tujia gena tukaba tegeza nga tu basome sawa no ku the final channel. Oina kugamba kala kuyungila kawa. Be in the know. Beda mkumanya. Ilache tunikokati. Be in the know, beda mkumanya. The final channel. Be in the know. Beda mkumanya. Chikubuzi zizoba mulina matabi ya malala. Ransonga anti. Okubera nga etabi liri wamu mu kibuga mikutu gira y'abantu akwetolebwa baba na transport aleme kuono ne kanyi atira Biva Organic and Natural Products tuweleza ne dagale mitala wa mayanja abantu bangi ba tugoberera ku mutwe genje njonje wali abana bali ngo tugoberera ngo li Dubai oli Saudi Arabia oli UK oli US oli Germany oli South Africa oli Juba oba Kenya tuweleze Eddagala nilikutuukako mugwanga lyonna woli kasoba ne address ebintu ebikutuukako ekitegeeza gwe ndali eyo inzo okubanga kangambe tolina mitala wa mayanja naye oli n'ensonyi ku kirwadde kyo kubendwa de zino ezisinga za nsonyi kube simu nyonyolo omusawo kikola kubanga amagezi mafu. Ate nange ekirungi nti nze ndi omuntu ali understanding. Nti abantu abasawo singa batya abasawo. Olw'okuba nti abamu balowooza abasawo tubeera bakambwa abasawo oluusi Biva Organic bonatuukirira naddala bonantuukirira ojja kunnyonnyola nga totya. Nsobola okumanya ensonga yo nsobola okukuyamba bw'oba osobola okuntuukirira ekyo nakyo kikola amakulu. Nawe atasobodde kuntuukirira nkubira essimu oba mpereza obubaka obwa audio obwa WhatsApp onyinyonnyole nawe nsobola okuyamba mu mbeera zonna. Ate wabeerawo n'abantu abalina ebizibu eby'enjawulo endwadde ezibaluma nga tebalina ssente. Olinga asobola okukubira ate waba talina ssente tuba tugenda kukola tutya? Mulimu omuntu ng'olaba ekizibu ky'ekidafu ate talina ssente n'omugamba akozesa kino na kino n'omunyonnyola engeri gye biri nnakyo Mekati levo kwa tuatu kama kama wabaku bulesi nzengo inao kiofu nye monsi. Ato muntu watana sola kufuna wabanga inechi wade ikimuruma. Neto muleka kufa. Omuntu nga tubade tuogela kupiriods. Njaga la tumalilize. Tubade tuogela kupiriods. Omuntu nga alinobu ziovovo wa periods. Recovery time ibera mubanga angachi. Omuntu wa ina meno amenolia, omuntu wa ina meno hagia, watagena mperiodizo, guba mwezi gumu. Mwezi gumu. Alumizibwe nyongo genze mperiodizi wa weeks bili, tuwa tukutwiti nzeno otele ila perioodizo, zida koto damu kufuna volumi. Aina ikizibu kia infertility, omanyaba nituwa hijia kuba nga babu zebi zibu ebi enja ulu. Infertility, soka kulaba, kizibu kia chile tedeo kubanti,
tofu na zade twetaaga okubanga bakukebedde nitoka tulaba wetusobola okuyambira. Kale, so, this is the final channel. Tuwade no mkulu Dr. Senjobe wano ku Biva Organic. Gwe na ene chivuzo, nga chikuwa ataku periods. Teka ko comment yo kuno, jivuze. So that we tudamu kumufuna. Tuso ulo kudamu answers ezo. Eze vivuzo vya mwe. No kuongera yo kuchi echilarache tu inzo kubanga. Tuku igiriza mkule yo kwe janjavisa obutonde. Siba mbaga mati yo kwe janjavisa obutonde. Chikendeza ku side effects. Chisingazo kujagaza. Chikendeza kubulabe. Mbili guo. Mbufu nangu kose dagala. Kwa seze dagala. Diemuita. Eliyabazungu. Atera. Okoze sa ebintu by'obutonde byongera ne kubuwangazi wo. Nenda vika. Kwele dagala ino yemele jowoli no kujia. Amano singa bakadira ku speed. Olwe kose sa chemicals nyingi. So, checho chensingo kwa gala kubiva organic. Kwe na inechivuzo, ayagalo kuyambiwa mungire njia ulo, namba yesimu, jola veyo nga tevo deko, evera ya biva organic. Kwe tunakola angashu nga Dr. Wali, nande yoteja kufawo, shoyo na, osobolo kubira nga ojifuna. Zienda listambla wansi, za the final channel, osobola na okungu kubira nongamba, Dr. Mumbo lizeka nonga, ozeyo. It is the final channel. Look, to kujia kongo sivula bani. Nyongela okwe bazava, ntuko tugobelela. Okubanga mtu gobelela, nga mtu laba, nga mugu zevi uzo. Namu abachala kwa kubivu organiki. Okujia okufuna kubuja njabi, okufuna products za fe. Namu mkola kia manyo. Mwente wali kilungi nga kula bilia mbili guo. Mbrota vila bilia mbili guo, ula mbuo kusereba mpola mpola. Nula banga abado mulamo, ogendo ufuka wandu wa de. Nebi okwe ya galina mune vikendela. Zee Dr. Senjobe. This is the final channel of Biva. We out.